Olwaleero ssentebe w'akakiiko k'ebyambalirira ka Paalamenti Amos Lugoloobi asomedde ababaka ekiwandiiko omuli ebisuubirwa mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja nga yabumbye 3,104,000. Ono abuulidde ababaka nti ebyenjigiriza bisaliddwako ebitundu 2 ku buli 10 nga bijjiddwako 95% so nga n'ebyobulamu bijjiddwako 3%. Nga ebyobulamu bye tubadde twogerako ebyenjigiriza amasomero ga secondary seed schools ensimbi ezigenda okugazimba mu budget teziriimu. Kino wabula kitabudde ababaka nga bagamba nti kyakusa obulamu bw'abantu mu matigga. Many of our constituencies don't have a resident force. I would even think that instead of reducing this money, we should use this same budget instead of reducing the money and at least ensure that each constituency has an resident force. Kyokka mu mbalirira n'esuubirwa temuli nsimbi ziwerera ddala 400,000 ezigenda okukozesebwa mu kuddukanya Town Council n'eggombolola empya. The units which are created now require 400 billion to be operationalized. Given the priorities that we have next financial year, we must take a decision as a country how many can we take on for next financial year and how many can we take on for next financial year. Iya yeah, ensonga yetwogeddeko era tugenda kulaba engeri gy'ekikolwako zeetaaga obuwumbi nga 4 era obuwumbi 4 ebyo tugenda kulaba bumeka obuyisoboka okufunika okulaba nti ensonga eyo ekolebwa. Wabula omubaka wa Butambala County Muhammad Muwanga Kivumbi nga yayanjuda alipoota y'abantu abatono ku kakiiko kano alaze okuti olw'ebyenfuna by'eggwanga byagamba nti biri mu katyabaga. Zetulya munda zigenda ku mabanja just twewoze buli kiseera kati tujita VCR Sacco tuli mu mwetooloolo gw'amabanja na kubanjibwa na kusasula mabanja nga tetulina ke tukolera bantu. Sente z'okusasula ab'erudiyo Prezem 7 be yalagira nti bateekebwe ku byalo eby'enjawulo okunyweza ebyokwerinda nazo tezirina we zikoneddwako mu kiwandiiko kino. Kwe tubasasula jjukira nti tubakwasa emmundu. Emmundu ezo zennyini bajja zitunuuliza abantu. N'olwekyo tulina okulaba nti tukulietinga sente ezigenda okubasasula emisaala. Kati ekirindiriddwa abo bukiiko bwa Paalamenti okuddamu okwetegereza ekiwandiiko kino oluvannyuma bw'eya lipoota Paalamenti kw'enaasinziira okuyisa embalirira y'eggwanga. Juma Kiria, NTV ku Saawa Emu.